Namungi w'omuntu yeeyiye ku mukolo gwa Nampijja Florence. Abasinga mwenna omukolo ogwo mwagulaba era ng'abalala bagamba kirabika lwe lunaku omusajja lwe yamuteekako empeta. Olunaku olwaleero naffe tusazeewo tukole akatambi akaffe nga twagala kukakasa oba kuggyawo ebyo ebyogerebwa. Omuntu ayinza okuŋŋamba naye bannange nga Nampijja omulemeddeko. Buli video yonna gy'okola ekwata ku Nampijja toyinaayo muntu mulala kituufu. Ogenda kuba mutuufu wongamba ebigambo ng'ebyo naye ng'era nange bwe nabagamba inti nno nange wendaba akanyooka wendaga. Wendaba ekyogerebwa wendaga. Olw'ensonga mba njagala okumanya ebintu ebyogerebwa bituufu oba si bituufu. Ate ekirala mba njagala nange gezaako batuusaako ebyo mu byo mutasobola kwetuusaako oba omuntu omulala by'atasobola kulaba. Bw'oba obadde tonaba kusubscribinga ku YouTube channel yange jangu subscribing yenze Sheila Adita kwata ku kadde nga buli video yonna gye nteekayo kutuukako bulungi. Mmwe mwenna abazzenga mu followinga ebbanga eddene ku mikutu egy'enjawulo mbaagala nnyo ate era mbeebaza yonna gye muwangalira okubanga mulaba obutambi bwaffe buno. Mweyongere okubanga mutwekattako ekigambo subscribe weekiri kikwateko okwate ne kade buli video yonna gye nteekayo ekutuukeko ate era commentinga tumanye endowooza y'okubutambi nga bwe bwe tujjanga tubakolera. Tukyali ku mwana muwala Nampijja Florence, omukolo gwe mwagulaba? Mwamanya omusajja amukubye ekidala oba nedda? Mwamanya kyali kidala kya ddala oba just gwali mwoleso? Gwali mukolo gwa kujaguza myaka gy'amaze ng'akola oba nedda? Gwali mukolo gwa kuzaala oba nedda? Kubanga ennaku zino eno pokopoko mungi nnyo abadde ng'ayogerebwa ku mwana muwala Nampijja Florence. Tetumanyi kiko kyava lwaki Nampijja ennaku zino ali nnyo mu mawulire, buli muntu gw'ayogerako wogenda ku mikutu egy'enjawulo Nampijja yaliko, buli wogenda Nampijja yaliko. Si kibi ye ng'omuntu kiba kimukolera kubanga gye tukoma okubanga tumuyisa mu kamwa gye yeeyongera okubeera n'ettutumu oba okubeera ng'amanyikwa buli wamu. Kati saagala mugambe nti bannange muno omulemeddeko, bannange muno omwogerera ye yakoze eki, va ku munno kikazi gw'oyogera. Ebiseera ebisinga abo ba celebrities kiba kirungi ne tuboogerako kuba gye tukoma obboogerako gye bakoma okubeera n'ettutumu gye bakoma okukuuma erinnya lyabwe nga liri active. Iffe kuboogerako kubanga n'ebintu ebyo bakwatako nga tebirina makulu ffe tugenda kukola ki? Tugenda bbiwa amakulu. So kati nsaba bw'obanga gw'omu ku ba diehards bambi tonyiiga. Tonyiigira, tonnyombesa, wabula akatambi kalabe, either okkirize oba owakanye ebyo bye tuli mu kwogerako naye nga tonyiize. Tugenda kubaterayoko ku butambi obumu abantu bwe balowooza nti nno gyandibanga gye gibadde emikolo gya mwana muwala Nampijja ate era tukomewo. Ebyo weebityo ebyali ku mukolo gwa mwana muwala Nampijja kyemmanyi nti nno gaali mazaalibwa ge era nga ffe tugamba happy birthday tetulina buzibu tukwagaliza birungi byokka muganda wange. Wabula ate ne bwe buba nga bwandibadde bufumbo fera tuba tusigala nga tuli basanyufu. Nze nabagamba ndi mwana muwala ayagaliza bannange. Buli omwana omuwala watuuka ku makula nze nnyumirwa because fenna abakazi ebyo bye tunoonya. Omwana omuwala wakera ku makya n'agula emmotoka nze sigenda kuyomba wagijjeewa. Ani yagigulidde? Sente ozijjeewa? Simanya bino ebyo byonna sigenda bigenda mu wabula kyenkola kiri kimu. Ngamba olaba oyo omukazi munnange abikoze nange nja kubikola. Olaba ono afumbiddwa nange nja kufumbirwa. Olaba ono azadde nange nja kuzaala.
olaba ono azimbye nange nja kuzimba. Abaana ab'obuwala tuyiga okweyagaliza. Abaana ab'obuwala tuyiga okweyagaliza. Tulekeraawo okuwaasiganya ebigambo ne bannaffe. Tulekeraawo okweroga. Tulekeraawo okukolaakola ebintu ebitasaana eri bannaffe. Tubeera mu competitions ezitalina magezi, ezitalina makulu, ezitatwongerako. N'olaba oli ng'aguze emmotoka n'osongoza ogumwa. N'otandika okuwanika amayindo. N'otandika omwogerako ebigambo. Otandise omuyita malaaya. Otandise omugamba nti yeetunda. Olw'okuba byayina gwe bikulemye okufuna. Mu kifo ky'omulabirako n'omwegomba n'ogamba Mukama taata, nange njagala mbeereku ng'oyo omuntu. Nange nnyimusa ntuukeko ku ddaala ly'oyo. Nange mpa by'oli mu kuwa oyo, kuba nange bye neetaaga. Muyige okwesabira. Gy'okoma okulaga omutima omubi, Katonda ono omulaba atunula mu mutima gwo n'agamba ono ne wendimuwa agenda sigala nga mubi. Ono olaba mpadde munne n'atamwagaliza, olwo ye wendimuwa. Ebyo byonna Mukama abitunulamu. Ne mutandika okusiimirangako bannammwe. Ogambe bambikulika. Omubuuze wakikola otya? Bw'anaaba wa mutima mulungi ajja kugamba, naye yadde ebiseera ebisinga ng'abaana abawala emitima mibi, emitima mivundu, batono nnyo abasobola okwogera. Naye gwe sigala ng'osaba, nyiikira kusaba ogambe Mukama, nange njagala mbeere ng'ono. Mukama, nange njagala nsinge ku ono. Mukama, nange mpa okusinga okufuna obujja ku munno oba ku mukazi munno. Ebyo nno bibaviiramu n'okuloga, ne musiiba ku ndagu, ne mukola bannammwe ebikyamu, n'okubatemula ne mubatemula. Yenze Sheila Adida.